Mawulire gannaku, mawulire si marungi. Okuziika kuno kwa abafu babiri ndoza mulabeera. Kesi zino ziri bbiri. Kuli ku kyalo Jogo. Kyalo kino kitangibwa mu disitulikiti y'Omukono mu ggombolola y'e Goma. Abantu bano bafudde. Ekyewuunyisa si ddogo, si ki, si akisidenti, naye nga bafudde. Omu abadde ayita munne senga. Kaakati ono ali mu keesi enjeru oweyawaiti ye mukulu, ye mukyala mukulu, ye yafudde pressure ate yasoose okufa. Eno n'omulala abadde mulwadde. Kaakati naye olumbe ne lumunyiitira naye n'afa. Kati ekyenjawulo mu kyo nti bonna bafudde olunaku lumu mu famire emu nga baziika okukijja kimu. Embeera gy'ogenda maaso n'okuba ng'olaba wano mu kyalo Jogo bakungubazi balaba bangi nnyo naye ekire ky'enkuba kyo kirabika nakyo kisembedde. Kireka kisembere naye nga n'abantu bayitirivu nnyonyonyonyo. Ekireese abantu bano okuziika kwe kwerolera ku bafu ababiri oba abagenzi ababiri abaziikiddwa ate ku kijja kimu nga tebafudde akisidenti, nga tebafudde ki, naye nga bafudde. Kyekyo kiriwo nga boogera maaso n'okuba ng'olaba, nga boogera maaso n'okuba ng'olaba embeera bwekyo bweri oba bwekyo bwefaananye, bwekyo bwebadde wano ku kyalo Jogo disitulikiti y'e Mukono. Amaka gano bayitayo wamuzeeyi Makanga. Wamuzeeyi Makanga, ekyenjawulo era mu kino nti ku kijja kino mu myezi esatu kwena egiyise era waziikwawo omukyala kyalo maka muno mukyala Makanga. Bano abafudde omu muwala wa Makanga ati omulala mwanyina wa Makanga, mwami Makanga nyini Makaga awadogo. Embeera bwetyo bwefaananye, bwetyo bwefaanana naye nga mutukola enkuba. Thank you.
I'm going to go to the hospital.